Ekigambo Kabaka kitegeeza kitiibwa, kitegeeza kyambalo, kubanga obwakabaka kyambalo. Kati dengere engeri gy'ofaananamu, ffe twakula tumanyi nti omuntu afaanana bw'atyo abeera mulalu. Era singa onteekawo n'oteekawo naawe, ne tusimba wayiri maaso ga maama wajja kulondawo nze kubanga si wa njaga. Wayimirira ku TV n'ogamba nti abavubuka banywa enjaga, gw'agala okukyusa ensi. Kyokka gwanga enjaga, lengera bw'ofaanana, kati kalungi ki akali mu njaga? Oyagala kukyusa gavumenti ya Museveni abanyarwanda babali bubi era oyimba nnyimba za revolution 10 negwatambula n'ebinja byababbi musika supakasito gavumenti ekwatangako olwali musiru bulenze moke bwongo bwakima samona agamba bw'ati nti endabikayo kyekitiibwa kyo omuntu nga bw'alabika kyekitiibwa ekimuweebwa naabwe abakuwaana munali wali akuwa kitiibwa nakabala bomulalu eyeeyogeza otunulanga abajulizi b'ennamugongo wenna ofaananga bazekketta olinga kiriggwajjo olinga gyaviira oba kizita omuto olinga mukasa kiri wawanvu totegereke kwali myaka 30 olina ssente lengera bw'ofaanana bw'ogenda kunkuba tosobola kunkuba kimbisaka kubanga si ggwe katonda effujjo singa lyali lisasula effujjo limwako n'okuva limwava muliona island singa kati muli bagagga nnyo naye nga bw'oli bw'okola otya ekitegeeza ekintu kyonna ekitalina makulu mu myaka asoweza 3 n'omusoba takyakikola anything which is not productive weze myaka 3 kiveeko mukoze effujjo radio yalikola yaganyulwamu kiti yafa gw'ogaba omukole okonneberera okunkuba onkuba olinako obuyinza gwe katonda gw'agaba enkuba gwe yantonda gwe yeetonda kati nno njagala nkukakase enensisi gwe katonda tolina kyoli oli mundansi omuntu bw'ofuna naye obutakkali agenda ku poliisi omuwaabi toweweranga mukuba singa nti abantu saako obulalo ba nenfa si gwabeera ewano toddamu kummanyiira era nkukakasa tojja kunkuba nga tonaateekako ngalo ojja kuseerera mu kinaabiro okubawo omutwe obwongo obuyiike nga tonaateekako ngalo ate ekyokunneweera obwewerezi emyaka 30 genda kugaweza kubanga nja kukakasa nti mpeereza katonda katukakase kati zino ntalo zaba katonda bwe kulaba okola bividiyo ya revolution wabeera waawe ekyoto kyandawula mbimanyi kubanga ebyobusamize mbimanyi ekyoto kyandawula kibeerako n'obuguzi bwe musalaasala kati lubaalewo ne katonda ajja atuwoliriza kingi saha tojja kunkuba tolinako ojja kusindika nkube because I'm covered by the blood of Jesus if you are powerful than the blood of Jesus then ojja kunkuba temujja kwonoona nsi yaffe enkulaakulana esookera ku ggwe tonaaba oyagala basale bbeeyi y'amazzi ekyagaana okunaaba bbeeyi y'amazzi kubeera waggulu tewaliyoaga okubidiba bwoba ogende nakawuka tewaliyo migga awo tewaliwo omwala wosolose n'amazzi n'onaaba salako enviiri labika bulungi mukama akuwadde ssente ofaananga kiri omulangira ate mbw'ogenda kunkuba mbu ndi musiru kunze naawe ali musiru bateekewo babiri awo naaga gafubuka agakwetoolodde tosobola kuweza myaka 40 kasuku kyeyagamba ku lediyo nti lediyo effujjo lyakola agenda kuba omutw afe ne muka kasuku yalanga okufa kwani kati nanga okufa okwokubiri kingi saha nga tonaateekako nga ogenda kuseerera mu kiraabiro ku tayiriza okubewo omutwe ekyokubiri togenda kuweza myaka 20 ye ate mumanyi ki nti onaatera okufa kuba mungu bw'abaana atwala omuddu we ennaku ana ezisemba obusiraamu bugamba atandika okukola ebiryaniizo atandika okugaba atandika okwogera amazima atandika okweyogeza ebiringa ebyo ate oyinza okuba oli munnaku zaana nga obulayo 10 neezi kati nze nkyaliwo kuba kyagulanye bwali obuyinza asooka kuyitaze n'ampeki gwani ayinza okuwa ekifo mu gavumenti ng'ofaanana bw'oli era gwanira enkyukakyuka bwenajja ffe tujja ogiganyulwamu kuba gw'opimiddwa ogereddwa kuba osalidde ku muweereza wa katonda ndi musajja mulokole nkeera okukola kyempulira nti kigasa mu ggwanga nga naawe byokola bwolowooza nti bigasa mu ggwanga nange byenkola bigasa nakubuuliridde nga muvubuka munnange nti eyo ddalu si revolution omanyi osobola okusanga omulalu ayogera oluzungu tekitegeeza nti mulamu yagwa eddalu ng'ayogera oluzungu ye ate tumanyi ki nti bw'onywa enjaga owulira nga ebinnya ebyennakawuka tumanyi ki oba oluguudo baalukola dda nga gwe bw'onywa enjaga owulira nga agwa binnya bya walumba ettaano endabikayo kyekitiibwa kyo labika bulungi naaga gavubuka akuliraanye agalinga enjiri manyo gali gati gakyafu gonnaago gaagala revolution gagendeganaabe n'okufuna emirimu gakole gakola kyawe ewuwo mumugamba mu Uganda temuli mirimu abavubuka abasibe ewo nga mwekyembuzi kwebyo ebyoto bya lubaali lwaki tebagenda ne bakola emirimu gyabula bagende bakanike bagende balime tebalina waabwe mwagala okulogerawo abaana babannammwe n'okubafuula saddaaka nkussaamu ekitiibwa ne kyagulanye mussaamu ekitiibwa nze nkyaliwo ggwe tekyaliwo
era mama omugambe batekeo bana kuzika status benzi ekyo kubige tsembayo omuntu avuga benzi lafuna sente ezilinya mu bondyo gura benzi teyewerera kuba bantu omuntu avuga benzi benzi Mercedes emwero novuga emwero ngofana na boto ekisoko mu kasta avuga benzi asoka na anaba na yambala ko bulungi nebula bwo fana na aba kuligani kubanga omuntu abera mpisaza aba bamu okugaba olutalo lwa bigambo wakati wa King Saha songa no zavuta kukengesa kuvayo kuogera mazima gagama ati government kitusubira tuweereza tetuyambye kubanga engudo zaffe zotutambulira ezikoleddwa tuwe emisolo nga tulowooza nti waki tunagifunamu naye emmotoka zaffe zoonoonese olw'engudo ezitafiiriddwako kukolebwa Dr. Tiamale n'avaayo n'amwanukula n'amugamba mubanja gavumenti kubakolera engudo mamugiwadde ki batandise olutalo olw'amaanyi ya tuuse n'okuyita King Saha nti musajja mulalu kye kimusumbuwa ekyo ekijja King Saha mu mbeera n'avaayo neyeweerera okuba Dr. Tiamale amusuubiza nti agenda muteekako eggaali ye wonna wanaamusanga ajja kumujjuutuka wabula Dr. Tiamale agamba nti ye obulamu akyabulina naye budde bwonna gavumenti egenda kujjawo King Saha gavumenti bwe neba temugjeewo wabula ajja kuseerera mu kinaabira gwe tuzze tulaba ku nfa eziringa zino abantu bafanga bakugamba nti gundi yagudde mu kinaabiro enfa y'ono ono agirangiridde bukyali nti agenda kugwa mu kinaabiro tekikwewuunyisa nga bukedde enkya ne bakugamba nti King Saha afudde naye bamusanze mu kinaabiro mwe yagudde tulowooza nti abantu bonna abagwa mbinaabiro kiba kituufu waba agudde mbinaabiro oba babaako ababajjawo ne bakozesa advantage eyo ey'okulangirira mu bantu nti yafiiridde mu kinaabiro katumanyi kyobuluguudo baalukola ddala gobonyenja bawuliranga agwabinya bya walundi ettaano endabikayo kyekitiibwa kyo labika bulungi naaga gavubuka akuliraanya galinga enjiri manyo gali gati gakyafu gonna bugaagala revolution gagendeganaabe n'okufuna emirimu gakole gakola kyawe ewuwo mumugamba mu uganda temuli mirimu abavubuka abasibe ewuwo nga mwekyembuzi kuebyo ebyoto bya lubaali lwaki tebagenda ne bakola emirimu gyabula bagende bakanike bagende balime tebalina waabwe mwagala okulogerawo abaana babannamwe n'okubafuula saddaaka nkussaamu ekitiibwa nekyagulanye mussaamu ekitiibwa nze nkyaliwo gotete aliwo era mama omugambe bateekeo banaakuziika status benzi ekyokubiri ekisembayo omuntu avuga benzi n'afuna sente ezirinnya mu bondyo ogula benzi teyeweerera kuba bantu omuntu avuga benzi benzi Mercedes emwero n'ovuga emwero ng'ofaana na bwoto ekisoko mu kasita avuga benzi asooka n'anaaba n'ayambalako bulungi nebwera bw'ofaanana n'abakuliraanye kubanga omuntu abeera mpisa zaabo abamuliraanye bayibuli bwegamba nti omuntu kutambula n'emikwano ebikyono n'empisa ennungi gwerengera ogubinja gw'otambula nago n'ababbi b'otambula nabo mubifu nakugambye ne maama we yinyita kyatakweyagala ntemulakwata kugamba abazadde balaba n'amanya nti omwana we yamenka naye nga talina kyakukola kubanga omuwasukaali naye nga takweyagaliramu ekyo sebbanga yakiŋŋamba beeranga successful nga nenyoka akwenyumirizamu naye nga bw'ofaana nenyoka akimanyi bamubikira enkya nti ofiiridde emuliri njaga yasukka tewali akugambako weefuula owaakabi njamukuba njamussa mugundi mukube tojja kunkuba mpozi katonda nga taliiyo